Mukulu Balamu, sebo beera mukkakkamu, leero sigenda kwogera ku mutamiivu. Mwenna abali wano nga mukozesebwa nakyemalira okunyigiriza abantu baffe, mubeere bakkakkamu, sigenda kyogerako. Mwenna abali wano nga mweraliikiridde, mubeere bakkakkamu. Mukulu Balamu, sebo beera mukkakkamu, leero sigenda kwogera ku mutamiivu. Tuli mu kuziika. Bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala. Muko tukubagiza, naye nsaba guno omukolo nga tugwerekera maama gukolage okwagala abantu kwe balina gy'oli. Buli omu asobola okubeera obulungi. Maama tuli mu muziika, naye nnyina amuzaala akyaliwo. Kitegeeza nti oba oli awo maama singa abadde abeera Kenya mu malwaliro abagagga bakuno oba ababuyinza bakuno gye batwala abantu baabwe, oba oli awo singa tukyamwena kuba endwadde ya sukali teyakajja. Naye olw'enzijanjaba gye tulina, nga bwe mumanyi, maama tumuziika. So njagala obalekera obubaka, baganda bange, eno ensi yammwe. Nze nkyasobola okwogera, naye nsobola okukeera ku makya nga bampambye nga Bobi Yanga, oba nga bantemudde nga bwe batemula Kirumira, nga bwe babadde batemudde Katumba Amala, nga bwe batemudde abantu abalala bangi. Bino bye mbagamba nsaba bibasigale ku mitima. Boddayo ewuwo weebuuze, am I helping my people? Kyenkola nyamba abantu bange oba nyamba kugeza kuyamba banyigiriza? Waliwo ensonga emu lwaki twatondebwa mu nsi muno: si kubeera bagagga, si kwesanyusa, wabula kubeera meaningful eri bannaffe abalala. Niko munnange, tukusaasira, tukubagiza wamu ne famire yonna. Maama Mukama amulamuza ekisa.